olusobola okukya ne luziba nozze mu office ne weerabira okubuuza ku bantu bannange. Hello lovely clients, how are you? Hope you're doing well. Okubali twateekawo seminti banaye mba bize weluziba nga sibabuuzizaako temunnenya abantu bagulira ddala ettaka tebali mu ddyeguza kati munaye bwe mba olunaku lunzibyeko bino bye mbaamu olaba n'amaaso tegatunula ate oluvaka night shift ka empress ne ntuuka mu kiwoofiisi kino ekinene ate nga n'emirimu gyepayirinze ate nina n'emikolo egimpuuba kwegamba olema. But thank you so much for loving us. Omanya abantu abamu bagambye nze saagala ttaka lya kyapa lin stressing naye ku ttaka lya kabaka lino musobola okunfunirako plotsi wadde ssatu nezimekinga 15 m nze nenzigula ne mumpa seminti ekibuuzo ki kyabadde clear naye ansa yaffe yabadde clear no problem. Kasago ofuna payment ya 15 m tugenda kuwa seminti. Seminti wali mubungi amabati wegali mubungi ate faba infotrust mutumanyi tetusuubiza ne tutatuukiriza nedda ebeera nsobi nnene nnyo kaakati mbabuuzizza ku badya kansuubira mubungi essimu zino muzimaking ebizi simanyi lwaki muzitya ate abajja mu inbox njagala kwogera na zino ze namba zaffe ez'essimu tofiira mu inbox inbox ensumbuwa nze gw'olaba ekisooka abamu bwe basi ba followinga mba ndwawo okulaba messages zammwe ninate ka folder ke nange bya TikTok sibitegeera bulungi ekitegeera naye nga essimu muzimaking ebizi ezo ne bw'ogendako njagala si obajja mukuwa ekitegeera ate nze mbeera kati mu office tegeera mbeera wane empress wange nga tazokola so transfers tuli muzisayinga tewali byapa bitaliiwo bwogwetaka lyekyapa kibeerawo tebakulimba tebakulya ssente mbw ate tugamba kyajju kyalulya ebyendeje byebaali birude n'ebyamala ne bijja so zino ennamba muzifuule bize muzikubeko muzitekistinge wetuli wekemp omutunzi omukulu ow'ettaka ali mu kiwoofiisi ate yazze n'omutunzi omuto ow'ettaka tugenda ddibaguza ndooza munda basikyalina nagatunula. Yes my lovely clients, how are you? Happy Sabbath, happy day of rest. Bweda ninda saa 12 nve mu sabiiti mbagambe ate wano mbadde wano ku infotrust plan bagamba tetetwagala seminti olwakitwo tuwaddemu ebbaati nengamba yee kale tewali bizibu kakati abantu bagamba ha nzija kusasula naye nsasula mu kibanja mpola kakati we naamalirayo nga offer teweddeyo nedda gwe kasojja n'odipositinga ku loti yaffe eya millions 15 n'odipositingako ekitundu mwana gwe oba okolifayinga wonaazimalirayo after 6 months fetujja kuwa ekikulu twagala otandika okuzimba oba ozimaze emyezi esatu n'otandika okuzimba nga tukuwa 50 bags o seminti naye ate era oba tuyagala seminti tugenda kuwa amabaati 50 iron sheets kino si kiti tekikolebwa mutiitiizi batya naye ffe tetuli batiitiizi kubanga twakibazeemu nga seminti agula bags sente ezigula bags 50 bags era zisobola okugula 50 iron sheets sooka kati tuzimbe njagala tuzimbe guno omwaka gwakuzimba saagala ali lezi atereka ka plot akako ne kankwasa ekisa neŋemba oba banaye nziremu nkatunde banaye oba nkakolera ekyapa ekyo munankema abantu bange kati obulaba njagala muzimbe musetolinge muyingire mubeere banaiba bange kakati munnange kyekyo komiti yatudde n'ebalaabalamu nga 50 bags of cement 50 iron sheets tuyita kati gwe jangu gamenti erina mayumba njepikira naye ngenda sasulako kitundu naye mumpe emyezi mukaaga gyange naye we ginaamalirayo ogw'omusanvu netandika okuzimba nga mumpa bags zange 15 tiye tewali buzibu nti munampa amabaati ganga ntuusa okusereka nti kanzimbe naye okusereka kummenya kati munampa amabaati nti yeyo infotrust ebirungi tebiggwa mu infotrust. Happy new year, happy sabbath, have a lovely weekend.